Yes, cool pro gen media atuma tuye omukulu wizomanizo wali ewa Muhoozi e kabaale gye babadde ku rally kyaddaaki oluvannyuma lwa BanaUganda omuyisaamu eggaali naddala abannoopu nga bagamba nti amazima amatuufu kitalo nnyo okufa kw'omukulu radio era mu mbeera eyo weazle naye ekyamukuteko nnyo bwe kuvaayo n'agamba nti bannange nze munansonyiwa sitera ku nyigira mu nsonga za politics naye nabadde ngenze kola musimbi nadde ngenze kola yokka ssente naye ate era mwandabye we nadde mpanise omukono mu bbanga nadde mpanise kigalo kya people power so sibiri abantu bye bandowooleza nagamba ekituufu kiri nti nze ndi ku side ey'abantu yadde tuli baluganda ne kamiliyon ne baganda bange naye ate buli omu ayina olukusa okuwagira ekyo kyayagala naye ate nze eri ekyantu tuteyo kuyimba so sikwegatta ku community eri ate mwatu nteke embeera ku Bobi Wine weazle ebigambo mwatu ebyamugambiddwa ffenna atumanyi nti omukulu ono aya suffering depression oluvannyuma lw'okufa kwa radio era ebigambo ebisinga abantu bye bamuwerekereza ku social media ze byebigambo ebyabadde ebya radio nga buli omu agamba singa radio teyafa singa biki kale ebintu byadde bingi naye nga byetoloolera ku radio ng'ate bakuba weazle era mu mbeera eyo kwe kusobola okuba nga yavuddeyo weazle manizo mwatu ate neyeetondera abantu bamusonyiwe ku kyeyakoze ogenda okuyimbira omukulu Muhoozi Pro Gen Media.